mbagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mukubetera mukutu gwa Uganda lifestyle yita ku 0301 9085 kujjanjaba obulwadde bwa ulcers pressure sukaali omugejjo abasajja ensonga z'omukisenge zitambula bulungi osobola okuyita ku namba eyo munnange mujjukira akayimba akatambula ennyo mu biseera bya lockdown lockdown eno yatandika mu mwezi ogwokusatu anakuza mwezi abiri mu munaana ano zaali 18 zijjukidde bulungi zaali 18 netuyingira lockdown mu mwaka 2022 naye waliwo akayimba akatambula ennyo akakachumbaali kachumbaali bwe omu ku buyimba obwatambula ng'ojja kano ka easy ako lockdown kayimba naye ne kano kachumbaali katambula nnyo mu lockdown era kayimbibwa amanyikiddwa nga Quakes oba George Kwesiga gemanya ga agaddala mu mbeera bwetyo ono yali student side zaawo Kampala International University Western Campus Medical School era ng'eyo yagenda masono kubeera nga graduating munnange mu graduating bwe batyo bagenda masono okubeera nga bagenda mu malwaliro okusobola okulaba nga bakola kitwandiise internship kati ono yakwatiddwa era n'asibwa olw'ensonga nti y'omu kubadde beekalakaasa nga bagamba nti nno ministry ya health eruddewo okubawa ebifo oba nga yeekalakaasa agamba nti ministry ya health eruddewo okubawa amalwaliro ga gavumenti gye balina okukolera eno internship so omuntu yenna yenayina wava ku internship kitegeeza nti aba asasulayo akasente akatonotono ari oluvannyuma n'aweebwa omulimu kati bano bagamba nti embeera ebanyiga bo baagala kutandika kukola jjukira twakola tumanyi nti omusawo omusomesa abo kizibu okubulwa omulimu kale no beebuuza lwaki temutuleka ne tugenda tukola internship mwago amalwaliro ministry ya health yeyina okubanga ekola akuweye ensonga waliwo emboozi eyabafumbo ababiri era nga bagenze okukomekkerera nga baawukanye abantu bano eno nga bomanyi nti ebiseera ebisinga mu bufumbo butambulira ku bwesigwa musajja olina okubeera obuvunaanyizibwa ng'ate oli mwesigwa eri mukyalawo n'omukyala bwe gutyo mu mbeera bweti omukyala mama Jen ababeera saidi zeeye ebbunga katale omukyala oyo amawulire gaatambudde nnyo yageze maso n'okubeera ng'akwatibwa n'omuvubuka owa chapatti kati nga womanyi bw'obeera ne munno omumanya entambula ze n'embeera ze na buli kimu bw'atyo omwami yamanya nti mukyala we ayagala nnyo era anyumirwa nnyo okulaba obuzannyo ate y'omusajja nga tasubwa amipiira kati ku mupiira ogwa Brighton kossa ne Man U omukyala yamanya nti omupiira ogwo omusajja ateekeddwa okuba ng'agenda okugulaba munnange essaawa bwe zaatuuka n'omwami n'agenda ogenda masono okubeera nga awagira ttiimu ye eya Man U mu kutuukayo yeewulira nga tali bulungi ate jjukira nti ebibanda ebyo by'omupiira n'amabaala abantu babeeramu bangi kati oba weetaaga okisijeni eyinza okukubula olw'abantu abakubyeko so yasobola okubanga atambula okudda ewaka n'agamba waayi esigadde n'abiwulira oluvannyuma mu kutuuka ewaka yasangayo baana n'ababuuza ate maama wamwalibwa era nabo baagala masono okubeera nga bamwanukula mune taata ffe ebyamama tetubimanyi jjukira tuli baana bato tetulina masimu kati omwami n'agenda masono okubanga yeebuuza omukyala ataŋŋambye nti munnange ninako wendaga kijja kitya nti nno taliiwe waka wano yatambudde n'agenda ewa booda owa booda oyo nga yatera okuvuga omukyala ono lw'atakozeseza mu mmotoka kubaga n'amaka agamba majen gaddemu emmotoka omukyala gyavuga n'omwami yeevuga so emmotoka yagisanzeewo kati kwe kubuuza owa booda atera okumutwala n'amugamba mukyala wange omanyika owali namugamba ninawe namututte nsobola okutwalawo oba omwetaaga
Olokuwa boda yade ya gara kula kasende. Yakiriza okutwala omwami kiyatutte omukyala. Mukutuuka eyo namuga munne yayingiddawo. Kati ono yalaba kakomera tuyamanya kikiri munda. Kumbe munda waliyo luuji. Era n'omusajja mukonkona baamugulira n'ayingira. Ne bamubuuza oyagala ki. Abagamba era njagala luumu nange nakye njagala okukolera nga omanyi. Era tebamubuuziza bingi kuba ebiseera ebisinga batera okwagala luumu asobola okujja yekka bw'amala ogifuna ate n'aleeta gw'asuubira okusulamu naye. Kati ono bamuwadde omukisa ogenda maaso n'okubeera nga alambula loogi gy'anaasulamu. Era mu kujja ng'agenda ku luumu yasoose n'awulira esooka nga mulimu amaloboozi agaliyo. Neera ng'omanyi eri tebakyalayo era byebyo ebikolwa abamu bye bakolerayo. Waliwo abagenda okwebaka. Then wabeerawo n'abo abategudde bimaama ne basalawo okugendayo ate beesasule oba banyumirwe. Kati amaloboozi ge yasoose okuwuliriza, yasoose n'awuliriza amaloboozi awo olw'okuba nti mukyala wa mumanyi bulungi nnyo. Agamba edoboozi erinza bbeera lya mukyala wange oyo simumanyi. Mu kutambula luumu eyookubiri, waddooni yabadde amukulembera omulamuza luumu yadde tamanyi ono kyaliko. Jjukira buli muntu aba kubibye oba owulidde aleekaana oba toyinza kugamba nti aka mmutaase. Nedda eri tebadduukirira bakubanduulu, buli omu ekiba kyakututte ky'oba oyina okukola. Oba wasuze mu luumu eddako ng'eri bakuleekaanira oyina okugumira ku ekyo. Bwe yagenze ku luumu eyookubiri nayo n'agenda maaso n'okubeera nga awulira amaloboozi. Wulira amaloboozi amunnange nga nago ga mukyala gw'atategeera. N'agenda ku yookusatu era nayo ng'amaloboozi gaawulira atagategeera. Bw'atyo yasobodde okugambolinga ne yeebuuza ddala ddala, mukyala wange bw'abanga ali wano ayinza kubeera mu luumu ki? Yakozesezza amagezi amazaale, bw'atyo n'abandula oluggi lwe yateebereza nti luyinza okubaamu mukyala we. Kyamukisa mulungi nti oluggi lwe yabandudde omukazi mwe yabadde. Ogenda maaso n'okuba ng'amwetegereza ng'ali n'omuvubuka owa chapatti azikubeera sayidi zaawo ebbunga katale. N'amugamba, "Mama Jane, okola kyeno?" Munnange omukozi ensonyi zaamukutte ye wa chapatti olwafunye pule ne kavesti n'afuna waayita n'adduka. Mama Jane yakanyiza kwekaza naye nga takyalina kyazza. Ekyewuunyisa omusajja ebbanga lyonna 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 lyabadde ng'abeera ne mukyala we abadde tamanyi ddoboozi ttuufu mukyala lyateekeddwa kumuwa. Ky'ova we yatuuse eno yabadde ng'azalawa ng'agamba, "Wa mukazi wange mumanyi tayinza kukola bw'ati, eryo siri erirye." N'agenda wala eryo siri erirye. Kyamubuuseeko okuba nti waliwo n'amaloboozi amalala omukyala gw'asobola okukola ne waabanga ono si yali mu kutabula mu kikopo. So awo yanyiize era n'anyiigira ddala. N'amugamba, "Kyamukisa mulungi nti ofunye omusajja omulala era nkwagaliza buwanguzi, todde ewange n'ebibyo ojja bisanga ewammwe." Munnange mu mbeera bw'etyo ye Mama Jane yali talina ky'asobola kuzza olw'ensonga nti yabadde aswadde n'aswaluka era yasigadde mu loogi ng'akuba emiranga. Kati awo we weewuunyiza abakyala n'obeera naye mu bufumbo nga gw'olowooza akuwa ekisinga, kumba ate wagenda ebbali ate alina bawa ekisingira ddala. So abasajja mwetereeze, muve mu by'okubawaana nti bebi gw'asinga ovudde e Kampala kati otuuse e Masaka. No, fuba okulabanga naawe buli lunaku okyusakyusaamu omukazi oyo osanga atajja kuwanka wanka ate kugenda na musajja mulala. Naye era n'abakyala bannange mwogerezeganye n'abaami bammwe, omwami waabanga alina kyabulamu kitegeere ate era okimuwe. Bw'abanga yeetaaga kaddagala kakwongera ku maanyi genda okugule kamuliza omugayo munne ngoyesa kano kubanga mbeera bw'eri sikyakutegeera, obulamu butambulira awo mpola mpola. Kale byebyo nze Segawa Mureshiti.